mikwano katonda atuyita nga fenna tubadde omukisa ng'obwetaavu bwaffe bwe bukola butya. Kye kiba kibeere kikyamu nnyo abantu abasula abaana, abantu abalowooza nti bano abaana ni katonda baatuwadde. Omwana katonda bw'amukkiriza okuzaalibwa aba amukkiriza okuyingira ensi kiwede. Haleluya, haleluya. Nze papa sange eri omuntu asula yekka n'anonya ekyeggulo ne kimuwula n'akubawo paasi. Naye ng'asula atya? Omu ne yabuzaabuzaawo n'alya emmere ng'agitese wakati awo. Si kyamisana ate si kyaggulo, kibeera wakati awo. Ng'abandidde ekyemisana bagamba atuludde oli ekyemisana, abandidde ekyeggulo babagamba mwankamala okulya. Takati nga kiri wakati awo. N'olwekyo mikwano katonda atuyita nga fenna tubadde omukisa ng'obwetaavu bwaffe bwe bukola butya. Bw'oba tunaba kuwasa eri ebintu bye tagenda kufuna nebw'olya nebw'olikola otya, ng'ebyo bikulinza omaze kola otya? N'olwekyo abatuuzaabuza mu kyaki eno nga tubalindamu embaga naye nga mutuuzaabuza mwandibadde mwanguwa. Bw'oba tonnafumbirwa waliwo emikisa gye tasobola kuyingiramu mpaka ng'omaze kola otya? Kufumbirwa muzimu gwakubye kwambala ipadi ne yogati muzimu gina yogati enaku zino omuzimu genda kwesa taipadi naye ng'abantu babonaabona. Nsaba ojjukira omuntu oyo omwambi yakwakulya okumpyawo kiteekateeka obulamu bwo bw'oliva mu nsimu n'oleme kutubonyaabonya.